Chigwalero Silk Stewart Roger Dr. Jose Chameleone tukwaniriza mpola mpola ku mukutu gwaffe omuganzi okumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli amanya ne Dobos Bampita Ntambi Chimso Rich Boya Maksudi Chigwalero because we touch it every day. Silk Stewart Roger Chameleone we bokite rimba baluyita Chigwalero lwa Dr. Jose Chameleone gendo lunonyeko mpola mpola nakulwalero kigenda kugwa wakati wa Bad Black kogata ne mchala mkulu amanyikiddwa nga Zara Toto. Bad Black agambye nti gwe oli malaya ngaffe wetunda otunda nsolo gwe Zara otunda nsolo tubuulire oba oli mu kitongole kyaffe nkuwandiise nkwene ekifo kubanga engeri speed gy'okyusizamu abasajja eraga bulazi nti oli omu ku ffe tukwaniriza naterako mu kutu gwaffe omuganzi mpola mpola okumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli amanya Dobos Bampita Ntambi Chimso Rich Boya Maksudi Junior agenda ku Facebook tekamu Ntambi Chimso onaba nti onfuna straight direct mpola mpola genda ku Twitter tekamu Chimso 16 onaba nti onfuna genda ku TikTok tekamu Chimso 16 onaba nti onfuna atenga ne ku Instagram wali nkozesa Ntambi Chimso 5 soko gedeyo ononyeko tugende mu maso mpola mpola because we touch it every day. Silk Stewart Roger yes mpola mpola kekakayimba nkagala nnyo because yes, anti Chameleone amaze emyaka 2 nga atusanyusa wosuubira ntajja kutaluyimba era aluta muganda waffe n'olufuna mpola mpola nsuubira zezimu ku nnyimba ezikyasinza okuba nti zinyumira ku album ya Silk Stewart and Roger oluluyimba Chigwalero eddoboozi lyo lwa King Sir olwa Lilian yes olwa Lilian Mbabazi title ya londo erabidde tolina kyongamba by Lilian Mbabazi featuring Silk Stewart and Roger zezimu ku nnyimba ezinkolera ku album nakulwalero nkuletedde malaya Bad Black yes nkuletedde Bad Black alina byagamba atuvayo tulaba Zara Toto yes mu maaso ng'akyusa opoliawo abasajja mpola mpola bwe twogerera mu myezi nga 4 akyusiza abasajja n'okusoba yasulawo Donsolo n'avaawo n'agenda n'afuna omuyinde omulala n'avaawo amusuddewo mpola mpola katisaawa zino twogerera apepeya ne Don Bahati atamumanyi y'omu ku bakyali ababuli South Africa balimu ku bipepa mpola mpola ng'ono oba ali mu Rich Ganga mpola mpola ono omuvubuka alinamu ku kasente mu Nsangoma ava South Africa y'omu ku bavubuka abatuuka e Kampala netandika okubeera nti ebeerako bonkenke omuvubuka ono aze azimba legacy mpola mpola bwe twogerera mukyala mukulu amanyikiddwa nga Zara Toto yagudde mu mbizono guy era nga bwe twogerera Zara Toto yasuddewo omusajja omuyindi oba musajja w'omuzongozongo amusuddewo n'aba nti yefunira kano kagayo oba lino ligayi era nga ennaku zino batokosa amatoke bonna mpola mpola kuba nti abikola byonna bangi batandise okuba nti obalyawo beefuulire n'okuba nti bakuba ebituli mu Zara Toto mpola mpola tujjukire nti waliwo abaavaayo ne balumikisiza Zara Toto nga bwe yali malaya oba baali malaya era nga bamulumiza okuba nti yali yetundira ku Speak Hotel yes yali yetundira wali yes nga ku Sheraton around there mpola mpola oba ku Fairway Hotel awo mpola mpola ngo yali yetundira era nga musajja mukulu bali n'olutalo ne Luze Anderson yagamba nti yavaina tugamba nti oyo yes okumusanga yali malaya natandika okuba nti ayingira yes okumarketinga ebibala yava nagenda ku TV era ye namba yagisevingamu Zara Toto malaya Luze Anderson atamumanyi y'omu ku bavubuka abaluddewo nga bakola ebintu bino era nga naye YouTuber akolera Record TV yes yava wali ku WBS kwe yafunira platform nadda ku yes Record TV mpola mpola nga WBS bamaze ogituna yavayo nagamba nga Zara Toto bali malaya wadanno abantu bangi batandika okuba nti obalyawo bawala mpaluzi nga bagamba nti omuvubuka ono agezaako okuba nti anafuya Zara Toto n'okuba nti obalyawo alina jealous ku Zara Toto. Zara yavayo nayogera ebintu bingi namugamba nga bali omusiru namugamba nga bali omunaku namugamba nga tajjamu enkana n'ebisikado byonna era nga twalaba Zara Toto nga tabukidde omusajja ono Rose Anderson yavayo n'atandika n'okuba nti akaaba amaziga mpola mpola wananno olunaku lwa leero tugenda mu maaso Don Bahati yavayo n'acomplain
complaining nti Zara Toto talina njawulo na malaya nti ono omukyala yekuba mu bbeeyi yeetunda taswala azunza ensolo banange saagala mukazi mwenzi mu bulamu bwe saagala muntu omwenzi anyway I don't know ng'agamba nti yes omukyalo ono yeetunda omukyalo ono yes yeegabagaba omukyalo ono bla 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 issues zaali nnyingi nnyo era nga yensonga lwaki obulyawo Don Solo yasalawo kuba nti Don Solo y'omu ku bavubuka aba Nigeria oyo omusajja yali omu Nigeria yagulira Zara Toto BMW ate nga mukuba nti omukyalo ono yeeyisawo bagimuggyako bwonna nno Zara yava nategeeza nga bwe baali bazannya akazannyo kuba nti attracting media attention balowooze nga balina amaja mpola bino nno yabikolanga bw'abaza abasajja abalala bino nno abikolanga bwe bamukwana abasajja ku Instagram naye bw'abakwana bino nno abikolanga nga bava ku TV aba n'abantu abalala bagozako kuba nti afuna mpola we twogerera bonna yasulawo Don Solo asulawo n'abalala olunaku lwaleero Bad Black agambye waaye gwe wabaaki gwataliwangala mu relationship bakugambako wano nti oli malaya n'owakana naye ng'ekituufu kiri nti oli malaya era nga jangu mu kabineti yaffe nkuwa ekifo Bad Black avaadira nagamba ye luno olukazi lwabaaki teruwangaza basajja oba wakafuna ono n'ofuna oli oba wakafuna oli n'ofuna oli akwebakako leero oli akwebakako enkya ogenda mu basajja obasabiriza obusente okola biki byonna oli awo tolina njawulo naffe aba street Bad Black avudde nagamba Zara Toto namugamba gwe tubuulire oli mutunzi nga ffe oba kiki Zara Toto avudde nagamba nti yadde nga obeera nnomu tosobola kuba nti okyusa abo abasajja tosobola kuba nti oyendayenda notafuuka malaya oba notabeera malaya bino byonna okubeera ku TV omalirako biseera oba oli awo obeera ku TV ng'ogezaako kuba nti owe marketinga ofuneko abasajja mpola tosobola kuba nti osuulawo buli musajja gw'ofuna tosobola kuba nti osuulawo bwe buli kyolaba tosobola kuba nti weegabangula nga bwe weegaba notafuuka malaya notabeera malaya Bad Black avudde nagamba Zara Toto namugamba nti owaayi oli malaya ewedde emirimu era otunda kaboozi oli mutunzi wa nsolo olutalo nno kwe luli era nga ku social media nalwo lwagenzeeko olutalo lwavudde wali ku Snapchat nga bagamba nti owaayi gwe akyusakyusa ensolo zo wabaaki wano nno Zara Toto yagambye nti ddembe lyange okuba nti ngaba bwe mba ngaba kangabe kubanga ekintu kyange era nga nse ngaba kufunamu ssente imagine omuntu bw'abanga agaba kufunamu ssente that means nti omuntu oyo yeetunda kibi nnyo nti baselebrity baffe abasinga bangi bamentalinga abantu bangi naye ng'ate response yaabwe ku bintu ebimu emalamu amaanyi era nga twewuunya abantu bementalinga abantu ababeegomba bwe bagenda okubeera mu future nga gwe weegomba Zara Toto nga gwegomba Sheila Gashumba nga gwegomba Bad Black mba nkwewuunya kubanga yes byebyo okale Bad Black avudde n'alumba ne ku mukutu gwa Instagram nakomeka nagamba nti ogwe waaye ogwe tubuulire oli malaya oba oli munnamawulire kiki kyokola atujjukira nti Zara alina abaana babe era kiroweza okuba nti baana bana era nga kiroweza okuba nti obalyawo buli mukyala oba buli mwana alina taata we wanjawulo kikulaga omulimu gwa zaakola kikulaga na biki byakola naye ng'ate ffe abali mu ndongo tumanyi nti Zara Toto asola yenna ebyo byonna abikola abakyala ba celebrity tebafumbirwa abe-Uganda especially abakola ku TV because bakera ku makya nga balowooza mbu bakabi nnyo nga batandika okuba nti bamanyirira abasajja abamu obaolyawo bakozesa TV okuba nti bafunirako abasajja ab'enjawulo okuba nti obaolyawo basitula famire zaabwe bangi beetunze bangi basuddewo babba baabwe bannamawulire ab'amaanyi ab'ebitiibwa bangi yes bali awo bazunga buzunzi beetunda bwetunzi babatwala mu loogi wano ne wali buzungira ku boda buzungira ku mmotoka n'ebisigaddewo bangi tubalabye nga balikinga ebifaananyi ebyannunsi era nga babirina bali awo bazunga buzunzi abakazi abenzi kale mutama Zara Toto avuddeyo n'agamba nti owaaye yes kantunde ndi wa byange Bad Black avudde n'agamba nti golika malaya akawedde emirimu lekerawo okugamba mbu oli munnamawulire lekerawo okuba nti ovuma abantu lekerawo okulangira abantu ebitakwatagana kuba oli malaya awedde emirimu olutalo lugenda mu maaso wakati wa Zara Toto ne Bad Black omuze gw'obwenzi ku bacelebrity be
Uganda guli so common kubanga bonna beyiya bampita Ntambi Kimso Namalundi Kiboya agenda ku Facebook teka mu Ntambi Kimso genda ku Twitter teka mu Kimso 16 genda ku TikTok teka mu Kimso 16 genda ku Instagram oteke mu Ntambi Kimso 5 tuberenga tukora kana fena mpola bye bye for now.